this long passing about them now, not a disowing. But at Korakat. My even a gun and I got to get a moon to a vow. The woman makes up with funachi. Satandika. Masimina waji chava. Adenga wuru tunuri ya duli yao. Tewali nyuchi waluanya. Siso adui ingiramu. Kwa refe nga umani mbuganda. Batu gamba. Umano mtoto damba ntubakulu. So mtu yenu mkulu gwenizo la angachitana. Kwa vayu na gamba. Anti jengo akole nsoi wati ne wati. Zesidia mudamu. Kwecho chibatu igilizanga wakando mkulu tasubi. Kati gumule kale kabakulu vane. Bamujaji ingi. Bamugambe isebo ono wakwado oli mukulu ku mwana kyokola kikyamu ninze sirina kye nyinza kwogerako nzo sirina nnyo kyakwogerako wabula kye nyinza osaba abantu ndoza ekimala kino akaseera katuuse tugeze okukolera ewamu bino ebintu bino ebyentalo tebirina gye bituzza olezi wababeera omuliro tosuubirawo nkulaakulana osuubira kudda mabega so tugeze okukolagana tuleme okwerayira nti ffenna tuli bannayuganda tuli bantu ba Katonda. So ari ne ekintu kyenzo bagamba omuntu ubangwe ne ekintu kyotategedde ngoli akikoze twala obudde muyite mubuuze kino si kitegedde akunnyonnyole naye kyannabbi anyway buli muntu alina endowooza ye kuba tiveni yali baagitandikanze nali nsoma so kyonna bye baagira nekyemanyi tewali wa agreement nti oba akozesa endowooza yakaligwe nekyagwe sooka webuze gwe ali yalaba for this long passing abadde nawo natagisuubinga lwaki akikola kati omanyi bannayuganda njagala tugire omuntu waavaawo teguba mukisa gwe funa kiki kati ate omuntu yajja n'oyimira katuuti k'omusajja kabadde ayimirira kuno olaga nti weetonze sandirowooza nti ate kyekintu kyowandikoze kuba okimanyi naawe kyokola oba onoonya mawulire oba okola ki ekyona kyokola tolina kyogenda funamu tewali niyo yaga justi kutuza mabega ate tudde mu kkooti weka buli gyemuzunga mu kkooti wali ofiizi mulina osasula oba ononya mawuli kwega tusumba obusumi naye ngaoli tulina ebizibu byaffe ebitumala so y'ensonga looya ndooza n'omwogezi wa kampuni bajja kukaba gigambako nnyo naye nzekyembazalinga nnyo mpozi n'ekirala njagala okwebaza abantu bonna abali naffe mu kaseera akazibu abasumba ab'enjawulo na buli munnayuganda yali konsandi njaga okwebaza media platforms zonna abaakavalinga footage oyo mwatulaga okwagala mwatulaga obwa okubeera obumu kyeki so njagala okubeebaza era nga nsaba Mukama abawe omukisa musobola okujja ne tusigala nga tusaayuna ku kyaki gy'osabira genda osabe ku Sunday kuba ekisinga kwekwasa Mukama Katonda mwabasabire ewaffe tubaaniriza kwatwaddamu okugulawo ekkanisa Mukama abawe omukisa.